skin just you know akagambo kensobola muwayo nti ekintu kyokola kinza okuttira ate omukisa gw'oba ofunye obaoliawo oba olina okweyongeramu oba oliawo okussaamu sayansi mu ki kyokola twaliwo I used to be called the Minister of Defense omanyi ki kyekitegeeza nti oba olina okuba nga mweziri. We used to do things kati byotasobola kola olabanga bikulabisa. Talk about the principal himself, his profile okitegeera kale no kikulu nnyo mu bulamu buno obwensi okubanga okalikulati nga kikyo yogera nekyokola kubanga enkya leero nina enviiri ku mutwe. Enkya nyinza okubanga siziina. Y'ensonga lwaki walaba ssaawo mulamatu sekubatatu. Sigamba nti abeekubatatu babi. No. Naye ekintu ekiri irreversible. Abantu abamu basaba n'emirimu. Bajja genda ofirwa omulimu olw'okubanga mu buvubuka bwo bwe wali ofubuka ng'oli mu senior 5, senior 6 oli ku kampasi weekubatatu wano mu mukono ne weekubatatu wano ku bulago bukino ogenda otuule nsaba ku mulimu bagukumme because of the image you bring. Obaoliawo ofunye chance egenda okuyamba obulamu bwo okitegeera. Nyobanga we kuba tatua neno lwokubanga wali toyagala kumanya nga tosobola jijja nako nga bagamba gendo jijja ko tosobola jijja ko. So I'm trying to say nti ebintu ebimu sabikola nze nganze okwekuba tatua okuwumula amatu obaoliawo ebirala ne sibiwona nange nebintwaliramu naye ebiri byosobola okurivasinga okitegeera nogamba osobola ogamba hawo mwenge nguvuddeko baaba ngubuuse katonda ng'akuyambye nnyo nga walagi tannakusuula ku kkubo oba tannawooma nnyo kigenze wala oba nga enjayi tennagenda wala oba akakola tekannagenda wala you can always make a reverse, a side, a face of that just like Bobby we yasalako enviiri n'addamu kifaananyi. Anyway, sijja kwogera ku Bobby Kyagamba lwakuba muganda wange just like kangambe yes you can say weyasalako enviiri na okitegeera n'enjogera yakyuka neki omuntu aba kyengezako okugezaako okusindika obubaka nti kyokoze leero kiyinza okwononera enkya. So alien skin akawunting ennyo era nti lwekibagamba nti Bayibuli egamba nti bwe nali omuto nakolanga ng'omuto naye bwe nakula nakyusa ne nkola ng'omukulu. Yes, alien skin is a very young, lucky, talented man. Yeah, from ghetto. I use the word lucky because Banjo bali talented naye tebali known nga ye. So he is lucky to be talented n'olw'ensonga eyo nti akabuzemu kubanga bagamba kakiro kamisana tekabulamu naye ate n'abamwogerera era olabanga bangi bajja ne bamwogerera musajja wattu naye yes abantu nno bw'obikula ebintu bye bakola behind the scene bingi ababifula abakriticizinga nabo bakola tebali perfect. So bambi naye nga bw'avuddeyo ne bamba kati ne bamanya nti akwajja ng'omanyi number of people abakwajja. And I'm not saying nti okukwajja kulungi, it's not good.